Nachancha tena kajari mkatale wali na kasero batubuli embera bweri bagaye bulumu ebirinnye nga ennimu michungwa bigen biparuse mkatono batubuli batubuli ensonga lwaki beye erinnye ensanga wenzo kuba wechenja ulo kabatubuli bannaffe bajja kwa tegeza tera kaya tera kaya TV enchalero mu program echencha njagala kubuzako negase ku siraje tizito ne dola namala nzete rakaya tuli wano mu katale enakasero ekimu ku bintu abantu ebatunulira mukulabanga bekuuma omubiri gwabwe nga mulamu kwe kulabanga banywa enimu galiki entangawuzi tuli mu katale wano enakasero ekimu ku byetusoose okutegeera gwe muwendo enimu sente okubanga ziri nye ensawo kati egula emitwala 5 no musobyo uzi ziri nye songa ate ne galiki na ye alinye na yenga sinda bakuwa ko kubasubuzi abasubula ebintu bino nenge lije batundamu ninawa omwanika wa katale kano njagala soke tuwaye mu na ye katono nyo ebeye imiridetia ebiragiro kwe kuma COVID-19 mu basubuzi nyaba amanyago amanyaga ni kuri Farida nga ndi muwanika mukatale wali nakasiri ebeye ebintu na dalo omuntu byeyetambula mu obwa bulijje ni mu galiki ebeye ebintu erinye galiki alinye gwe wali ogula S3 alikutana kapaketi ako obuntu obuna akamuke wagula nga 10 kali ku 12 ensawo ey'emicungwa egyennimu egenze 5 we tunatuukira ku sande yinza n'okubanga eyingidde 7 ennimu emu wenjogerera osobola n'ogigula 12 entangawuzi ensawo erinye okuva ku 3 gyebaddeko okuyingira ku 5 oyinza bakulengera entangawuzi 3 ku 12 ekiraga nti abantu bajjumbidde okunywa entangawuzi n'ennimu okwekuuma obulwadde okuzirinyisa ebbeeyi kitegeeza kuba nti zibuze oba kati n'abasuubuzi bali ku mudido abasuubuzi bali ku mudido entangawuzi mweziryera abalwadde mwena batatemulinda kulwala mujje mugule entangawuzi ennimu mweziri naye olwokuba dimandi eri hayi abantu abazinywa beeyongedde n'abadde tanywa ntangawuzi n'abadde tanywa nnimu ne garlic wesanga nti obyetaaga mu kiseera kino ekimu ku byendabye ate ba abazitunda siraba bwe bazinywa abazitunda otulabe essaawa eno tuli mu balimi bwe bavaawo bonna bagenda kuddayo ewaabwe tudde mu katale akafa aka bulijjo tukubiriza abantu ku nzindalo buli omu nakwata entangawuzi n'ennimu ng'agisekudde n'ateeka mu kacupa era basiiba banywa ku midaala gyabwe kwe tusobola okuba nti tetunnafunayo keesi yonna mu nakasero market obweraliikire ku bwendaba mu kulinnyisa ennyebbeeyi ojjukira ekyatuuka kuba bbaasi kyala nakalema n'agendayo ng'emiwendo gibadde nnyo entangawuzi bwe zibanga mweziri ennimu mweziri ne bapaaluusa ennyebbeeyi embeera bw'eti ewamu etolowooza nti eyinza okubatuukako olumu okugyako nga gavumenti evuddeyo nejja nezisuubula negaba za bwereere naye nze kyendowooza nti buli kigwawo kireeta ekintu okulinnya kuluno covid alinyisiza entangawuzi alinyisiza n'ennimu gavumenti bweba esobola ngaesobola okuvaayo nejja n'ebigula n'ebigabira abantu ku bwereere kijja kusoboka naye kireetedde emiwendo okulinnya abadde asuubula obutungulu azze mu ntangawuzi abadde asuubula ennyaanya azze mu ntangawuzi na nnimu abantu mu byala babadde tebakozesa bintu ebyo wesanga nti bayingiwadde okusinga kwabadde babikozesa amakulu gaakyo nti ate kati waliwo emirimu egifuniseewo nga egimu gifudde olwa covid waliwo ate abalala abayingidde emirimu emirala era abamu bavudde emirimu gyabwe ne batandika okusuubula ennimu n'entangawuzi neggali kubanga byebirimu ebiri ku ttunzi essaawa eno mu butale bwonna kyengenda okusembyayo ku gwe ngende ku basuubuzi mwekuumye mutya okulaba nga teri basuubuzi bakwatibwa awamu n'ababagulako tewali musuubuzi wadde mu katale ke nakasero yafunye suspension tubagobera ddala mu katale obutaddamu kulabikako na bano abatunda beekengera abazze obbagulako era ndooza obwedde okiraba buli omu atunda ng'agamba omuguzi yambala masiki sigenda kuguza nga toyambadde masiki kansooke nnyogereko n'omutunzi w'entangawuzi wano sebo amanyago amanyaga nze mulimira ashraf mulimira ashraf okola ki ntuna tangawuzi entangawuzi zino gwe entangawuzi ezizo ensawo gisuubula sente mmeka ensawo Mm. Gisobola 3
Ozijawa. Ozijawa tambala gomba. Na side. Kakati no tundo otia. Nentunda no chisinzira manyi baba ozijeri bapima mu kilo. Nagala za meka. Bapima mu kilo. Akati baba bapima mu kilo. Chisinzira kilo sete joziguzeri. Nawo sinzira nawo noyongera munzola bati no zisani. Gweri kilo jigula sente meka. Kilo jigula pili bita. Wanda no jitunda meka. Jitunda nkomisa. Olunaku otunde kilo nga meka? Olunaku? Ogamba biseera bino oba biseera bino? Biseera bino ebya COVID. Ne biseera bya COVID zeyongeddemuko. Olunaku nyinza otunda kilo nga? Nga 15. 15. 15. Ensawo ebeera mu kilo meka? Ensawo ebeera mu kilo 12. Kwegamba oyinza okugamba nti COVID okweyongera bwate kikuwadde kufuna? Sijja gamba bwentyo. Kubanga era ate. Katatelo kile bisera vile bie mawele. Nali nsobole jisubole kilo 15. Njitunda 25. Kati njisubole po 10. Nekati njisubole 25. Njitunda 7. Funa po 5. Nenga ate njitunda mugunjo. Singa po wali. Ero yinzo kubanga okola nya ato kusinga ko lulu. Kisoboka. Kati funa po ntono. Neti soboka na chila. Negwe toli nano kowonywa ko wano. Kenywa. Ono obwedda ayimba ekintu kimu atalina masiki sikuguza tunula wali eri amanya gogwani amanya gange nze musirefad bakolaki tunda lemon lemon tutandikiramu jambu wano kwe wati wano manyinja gala we social distancing linya wali mudala ako kwenyini hapa lemon tutandikiramu nkome bere nkome satu zibaza nusu lukumi obutono obukajeri kubanze baba jinguziza nga bajinsedde enesawo ya lemon ya mitwala 5 mu 5 ku nkaga kati lemon zino bwe emu ya 10 enemu weti weti yemu weti ya 10 zino lemon mwenda banji tunda komi mwenda mutwalo ku 10 lemon ku 10 ku mutwalo Oyinzo kunga kiringe kiraga nti mwate kino mukifunyemu bufunyi. Nda tetufunyemu. Tetufunyemu nanga ngwendo gula mitwala 5 nkaga nyokola losi. Atenga okola losi oti. Nizo jugu kubananga bali balinga abapakira nga bazibaze. Ensawo yinza kijja musente mekango oguze emitwala 5 nkaga. Nizo njugula 5 nkaga nizo funa mu mitwalo. Bwanjo kuze nkaga nizo funa mu nkaga mu 5. Samvu olumu we mbanji kuzi nga mulimu kati enebadde enyiranyirako naye mulimu jengula nga eyengedde eriko ekikaata njuguza 5 mbanji afuna emitwalo 4-5 awe wati kwegamba nabo bamanyi oluusi okubasiba ebitajja kituufu kati ngeno saawa zino njuguze mulimu ngaki eno siremoni njuguze naye eno siremoni balabo babadde baagala tufeera kati nange njupakira bajizeye bananyiniyo kwanange njagala sente zange zibate zigenda vayo sagala kuguza muntu nga siremoni eno siremoni ekyo kiki nange sikimanyi naye nga siremoni kati eno sinange sagala olwatovola bono enanyini yangu ziza eno mmere yankima mmere yankima ono ajinguziza tovola bamuyise apakira ebintu byabizeeyo kuba nguziza bbeeyi nange sobola kuguza abantu bino bintu bino embeera eno eya COVID ogisanze otya embeera ya COVID wannaye tunyigiriza nnyo singa kisoboka eddagala ne lifunika mu bwangu tweyanze ge kanjogereko n'omukyalo ono nyaba amanyago amanyagange yenze Victor Nabagala mukyala Victor singa nonzigirako akakofiira ako ne bakulaba bulungi
Amanyako. Amanyaka ngeze Victor Nawaga. Oli musubuzi, oli muguzi. Ndi mukozi wa muno mukasale kana kasero. Ebei yebintu omuntu byayinzo kozesa. Okulabanga alwanyisa ekirwadde kya COVID n'okufuna immunity mu mubiri gwe. Gw'okitunuulidde otya buli kimu nga kirinye. Buli kimu kirinye batulemesa abalimi nabo batulemesa bulemesa. Batandise n'okuleetamu ebitali nnimu. Which means tujja kubiwa abantu ate bafiire bwerere. Kwe gamba. Namwe mulina okuba abeegendereza nga musuubula. N'abasuubuzi mulina okuba abeegendereza kubanga bye baleeta ebimu kati balandise okuleeta ebitaliimu. Yennimu gye bayita food monkey omuntu bw'aginywa asobola n'okufa. Naye ate gye baleese mu nnimu. Naye ate bazitabika mu nnimu. Omuntu agyawula atya? Abatagimanyi bo bamala gagula naye nga kufa abasuubuzi ffe tuzimanyi. Kaakati njagala nga tugenda okumaliriza. Mulanga kigwa okubira abasuubuzi banno. Mulanga gwe nkubira abasuubuzi bannange. Temusuubula temumala gasuubula suubula bintu mwe mulinyisiza ebbeeyi y'ebintu. Ate ekirala mwegendeze be basuubula kuba bijja kutta abantu. Mulimu ennimu n'ensali nnimu. Mulimu be bayita food monkey. Bifaanagana ng'emunimu. Bw'okinywa olulimi lwonna lubalagala. Kati mwegendereze mu bye basuubula. Batujja kulema kufa COVID ate tufe endwadde tufe ebintu bino bye bakoze ki? Bye bakuŋŋaanya mu biwonya COVID. Kigambo kimu kyokka babaguza ebintu ebitali bituufu. Babituguza munnange. Biki bye babaguza? Ate nga babituguza bbeeyi. N'obisanga n'ogaba kati nze okoze n'okigula mutwalo ogenda okaka n'ogoggyamu 15 ngo bakasitoma babigaana. Bagamba ebyo tetujja bino ebyo bityemu. Tulinagula ennimu 15 n'ensangamu ebinimu ebiri awo ebikaata ebitalingana ebyeru nga gwojingako oluza nnimu naye ngolyaga bayo si nnimu gijyemu nembijjajja munna nga sirina kyakkola kubanga nze wenkolera ndiwo waddeire bakasama bange bammanyi ate basinga basawo babigaana nange sisobola baguza bintu bifaaki kati omulanga gwenkuba abasuubuzi abalimi batuyambe baba baleeta tweyanze ege kaakati nno njagala ndabe ku mmere y'enkima eno ebintu bino byanjawulo eno yenniimu entuufu eno kyekiniimuniimu kyebayise emmere y'enkima kaakati nno abamu kyebakoze badidde eno emmere y'enkima ne bagigatta n'enniimu bw'ali eyagula beera mwegendereza nnyo batugambye eno emmere y'ekima esaanyaawo n'obulamu bw'omuntu enniimu entuufu kati kanzi balage nga si nsale eno yenniimu oba yemmere y'ekima weegendereze nnyo gw'alaba ekyenkya eno yenniimu entuufu mwebalire ddala abatambula naffe nze Tera Kaaya William Baguma abadde ku kamera tuli wano mu katale e Nakasero mwekuume nnyo ekirwadde kya COVID-19 yambala masiki weewala okwetaba ennyo mu bantu ate beera ne sanitayiza ekika ky'oyagala oba naaba mu ngalo kakuzeeyo mu studios mu programu ekyenkya katonda wange kati awo tutuuse emmere y'ekima bagitabudde n'emmimu kati abalimu whatsapp bagenda okugula nga tebabimanyi nze mbadde sikimanyi nti eriyo n'emmere y'enkima nange mbwatewo giryofa zonna mbadde mmanyi nti nniimu kati bana embeera esirias bannaye UNBS awotekolawo Uganda National Bureau of Standards era ekolawo ekolawo kati bana emugendeko mu butale ate ekyo kirala tuyinza okulobera eno ngaate nakyo kiyambi kirina wekitidde abantu nafandina kalema akolawo bannange okulemu ebikwekweto wasuza otya dola namala nze bintu nze naggwamu dda n'amaanyi toggwamu maanyi kulimba kigobera oyina gwe ticca oyina kwongera kusomesa bantu discipline mikwano gyaffe yonna gye muli tubabuuzaako tubajjukiza nti COVID gyali eratta bantu bangi balwadde mukwano gwange genderera SOP